Pastor Mondo obo yagala ebintu bibe serious ebintu byowaleginga bingi ate mulekera okwata kinganga ebintu yambe ku President Museveni President Museveni bwoti bonsa sudde kati President Museveni yasindisa abantu bakubuuze ye yakusindike wa siraje otekamu amanya owulya audio ekulaga nti Mondo amanya abamukola ki abamunoonya abadde kasese mu nnimiro n'atuga buli kimu kiri bulungi Uganda is green dakika bbiri introduce Mondo is full of drama gendera Mondo of late okitegeera Mondo ye yali amanye ebyamuteesa asira ono pastor Mondo dakika bbiri ye yamanye ebyani ono yakafa pastor Iga Mondo yayomba n'ono pastor omumpi Serwadda buli muntu amanyi Serwadda ekyamuyimpa butaagaliza kati wepanga ku Serwadda gamba mu politics waliwo ayinza okugoba nga tomulaba kati Mondo waliwo amugoba negwe tomulaba nange tetumulaba ne Mondo tamukola ki naye amuwulira amugoba kati okuwangula kuwedde ekiddako kimanyi mwenale embarrassing people ekiddako to embarrass you ogwemu n'amaanyi tulango bantu bawagira Museveni nze nawagira Museveni nebangana noyingira ekkololo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maramusiza mwenna abakategattako amanya yenze Farouk kasola wa background eno tegera butegezi ntindi na Ismail musanza agenda kola chechiro Ismail male nakava kula ivumpu mudemu katini nenkulinda omanyika staff Farouk ngambo ja yes ense kuuliriza kati waliwo mukwano gwange ali awo Birmingham bamuyita Laish mutawani we bamuyita Rahim bamuyita Redham bakwagala nnyo bibanga bakwagala nnyo kyamaanyi nnyo okunjagala bali Birmingham mwebale nnyo kuba Birmingham awo kati akadde kannyogoga abaana mbasabike bulungi mugule jaketi ezimala tubenga ate tuwona corona twegweko nga muzze Uganda bunyanga bulungi buddemu bamuyita Rian omo bamuyita Rian omulala bamuyita Ridhan kadiye amanya sikyasobola amanya galimu ekiwaayi simanyi ya channel part by Sozo Property Consultant bagamba oboyina byonna ebyawakanga biri mu mbeera nnungi bakubire Sozo office zo zeetaaga kusiiga Property Consultant ngende nzisiige Sozo Property Consultant yasinga wali ekireka akuguza ebintu ku very moderate price atenga ebintu biri high quality agula ebikadde byonna nange yangula mbeeraawo kati bagala banga Tempro engineering solution bo bagamba bakolera electro drawings ne bakolera installation security camera installations lightning protection systems ezo bazikola baganda bakolera ddala byenkola gosiiga nebe byonna obikola monitor installation kugefaluwa nkutidde tojiraba eno kubyenkola eno camera installation obikola naawe byonna mbikola eno company kati baganda bange isimono mumuwagire kansoke mbawe namba yono 754 06 25 53 isima nawe obikola soko babulire biki byokola byosinga okukola kuba gundi NRM kiraka nze ndi painter NRM yagala basibula wakitegede tusibula etya abawagizi baayo bamobilize eragawa anti tusibula eragawa ate yakafuna soko tubuulire byokola fenga abakomba ka constructions nze CEO wayo ndi musizi ndi musibi wa wallpaper nkola floors nkola interior y'ennyumba waggulu ne wansi naye company yange erimu abakola pavers abasiba installations z'amasannyalaze gate ezesika zokka tolina kukozesa maanyi electric wiring ate ng'ozimbye akayumba kakalungi tosulanga ali mu 1990 teekamu bumonita tukuteremu kamonita ng'omuntu ajja ku gate omukola ki omulabirawo olemi kufuna buzibu osule eyo ekyanja osule mukono naye ng'oli muzuri Ismaili naam tutandike esebo Farida jekiri kasa kyategera nti nina company buli kumacha okitegeera yes yankubira Farida omukazi yenna yeetaaga security Faruku kati amanyi na company
si nzasajja bazaaliza ati nina abaana Bruno K nga mubeera busy. Bruno K muto twakiriziganyiza ne Bruno K is my friend abeere ku gate awo akuba ejjita tujja nyumira obuyimba bwe tujja ne muteeka mu sente. Yes, he sings well. I like Bruno K. N'okwambala n'okulayika obulungi alina kwongera mu maanyi mu music. Kati ekyo tugenda kikola tutya as we co-parent. Co-parenting kwe kuba n'abaana ne tubeerawo n'omuntu omuvubuka raising star. Basanyusa. Yeah. Falira tukutumiddeko nnyo sweet webale mwasuze mutiyambaddeko ne kangende nnoonyi. Kizaalemu omwana. Ye Sara yokka amaanyi gonna gajja kuddira awo nkyagala bannaye kiina lips tits naye wawulira otya ng'oli nakyo kigonda nekigaleka twekwate mu kifaananyi Seggirinya te yali aleetawo nali nja okukuba Seggirinya simanyi kirimbana bannuupu ondaba wendi tino simanyi MPL genderamu omuli entu ya Falida omanyi gyenvudde nabyo olutalo lw'ennwanyi yali agenda eri simanyi mutwezimbe ate ng'asookera eno mwasuze muti Seggirinya seba atambulira mu Chrysler omulabi mbuga yagimuwadde anti bebe begaye kati yatunzeeko dda ku milioni 3 yatunzeeko dda mbuga yagijje wa mbuga ate mbuga ayina gundi mutunzi w'amamotoka mbuga amwebaza Seggirinya motoka gyavuga yagijje nkugambye kasitofuna bwemupinga amulaba Quest TV kati genda mu nsawo ye obusuuti bwonna bwakendedde guli kisajja guli kisajja n'ensawo z'ekkeesi ez'emuliksi wange nkutidde tayinza ssuula kuba honorable nkutidde kasajja kampi biki ddamu obyogere nga wali agenda byegaana agenda kwegaana Gulix ajja n'engoye za Seggirinya abakazi baagala shuality kati kasa yategedde Seggirinya takyadduka misinde honorable ate siba n'abo omukaaga Seggirinya akazi bagenda bana bo bamanyi Gulix kati yapimye dda so munno abakazi bangi kati abali ku Seggirinya agezaakola akaakana akasajja kakadonka mulabe akabapangisa layini Seggirinya asimbye abakazi layini balabe amaze emyezi 3 asula mu mmotoka mulogaji yennyini mwabaddeyo mwalipotinga mwabadde asula emyezi eki Seggirinya yakubye jackpot man era Seggirinya ekituse ku Seggirinya kyanzizzaamu nnyo amaanyi saagala balimba zina kutusa omutima nga kamaze oyitamu kati nakasanze nenga Seggirinya wonalebo sijja bannange toggwangamu amaanyi naddala ng'abantu bakunafuya bayidawo enjagala mbabuulire ne Museveni wate wawangula b'opponent kumwanda maininga simanyi Dandala simanyi Museveni fala Bosiko ne bamuyitaani Museveni yenga wali nika Seggirinya kalabe simanyi kampi munga muvuma Seggirinya nzenze ka defending Seggirinya nzenze I'm telling you mugunde ajja kubanga tatu era bigambo byammwe naye nga nze Seggirinya akimanyi his victory is my victory tetwagala tenkumanyiko okuba katambula ate kati mbeera kwetudde na power yes ngazo where power is where you go Sodo wamutadde dda nze nendaba ku Sodo njokuba omwana Sodo never close to our party never Sodo close to our parliament you a businessman we know you stay in your business yes njamu meeting mu business politics are very okay NRM caucus tutandike ndoza NRM ebintu bingi waliwo Pasamonda adduse wa zera uyo nsereko bamututte mu kooti abaganda obukopi obusereka ali kubwa speaker avuganya abantu batano bava mu region zanjawulo tutandike ne NRM caucus tudde leero bantu mmwe caucus etudde omusajja yabayise kyekiganyi anti kati kisiza caucus tokitegeera kukola strategy mpya ku Kampala yenna abadde bakola mu Kampala bafeyirinze to mobilize for the president bonna bamobilize solonga zoli Kampala kubanga twayisizaamu omuntu ogu Uhuru tetulina memba yenna mu state council ya rabbi tetulina memba eno na kulowa gundi mu Kampala yonna kati ba strategist bo mu Kampala ade ba mobilizing mwenna
president atumiza caucus for new strategy kapot yes oyino mubulire obadde mobilizing yes kati bana bali mu structure simanyi RCC simanyi mwenna mu you are going to answer yes wagudde bagenda kubuza obadde oli mu Kampala ng'okola ki wagudde mwenna badde balidabo mu Kampala bano ba Ibrahim Byandala wagudde twakakuwa bwasi deputy speaker ogudde tewali n'omuntu n'ogu now the president is going to concentrate ku Kampala. What's the remedy? Kampala twamukubye. Yes. Enale mu basi bajijeyo. Yes, this voting is good. Kubanga president bakira bamu votinga. Yabadde unserious atenge eri serious. Mobilization yadete mala. Mobilization eri centered mu kuvotinga kuno. Pattern yewunyisa. Kubanga teba votinga buvunaanizibwa. Tebawuliriza. Yeah. Bavotinga buvotinzi ki ambulera. So we must read the dynamics. Ekitegeera mukama wabwe ayinza okuba abataddemu ebyakibwetere simanye ebyaba maji wesiige eddagala ogende amasasi tekakuyingira. So the president thinks nti message gye baportraitinga mu central region wano ebaddemu ng'eri tribalistic babloga bammwe era wolaba Hildaman message yajjewa Ameria kyambadde nti Ameria kyambadde si Muganda gye bakozesezza n'abakoba nti ye n'abakoba okitegedde kati ebadde ku Buganda kyova olaba nga babadde bakozesa ekigambo mwanyi myufu ba church member Abaganda ne Mengo babadde boogesa nga bakozesa ekigambo emmwanyi myufu temwerabire mwanyi ki kati emmwanyi myufu nga bategeeza people power bakibi obadde obalaba Katikkiro eki enkuuka bajoganizinga ne baba ne sate myufu by the time enkuuka Bobi Wine yagigenderako nga yonna ya ready nga mwanyi mwanyi ki kati olulimi olukulu olw'omu Buganda olwatambuzibwa mu magezi nga lutegeeza people power nga luva mu bakulu abebika n'abanamadiini lwali bakosa emmwanyi ki mujjukire ennyo emmwanyi emmyufu kubanga emmwanyi emmyufu yebeeyengedde kati caucus eno egenda leeta new strategy Kampala kyova olabanga abantu bangi bagenda safaringa ki consequences wano we nali ŋŋambiranga full figure tokola enemies within and where and out ndoza wamuwuliddeko dda ng'akola ki ayomba bagenda kukuba kuba bagenda kujjayo oyina ebirungi bingi byokoze full figure many naye bagenda kukwatamu nga mirundi waggamba amaloboozi goyisiza nga mu ebigambo ebitayita muki mukamwa babiteeke mu maaso ga president bamugaye president eno strategy mbi gye wakozesa yes nange isima bagenda leka video zonna ennungi zenkola ki zenkola bajjemu embi bagabe president be bano be wakola ki nasibaye katobe bagenda omukola kuba bawulira bafiringa we are taking their place ate ng'ekituufu kiri nti social media ye new paradigm shift ate bagirina ati tibayetuulako okuba kati otuna ogenda ku page ya MP omu ng'alina abantu 150 tibonna be bakuba bagenda olayo ku social media handle zaabwe I called nankabirwa natandika okuŋŋama okay shall talk nenkubira n'abakoba nenkubira abo bonna be baggyeko abakazi basenninde nga beefiiringa okitegeera naye ng'ali detached takimanyi nti ba youth bagendera ku kiri kuki social media president ayina otegeera nti social media handle zaakabi era kyemmanyi they have come to appreciate wali abajja to defendinga but most of them abagenda oba mu caucus ezo bagenda kubawo kuffe nga nange neetaddemu kubanga president ali bita nnyo gye bali naye balina okujjukira ekintu kimu nti Marchers president yawanguddwa mu Kampala mobilization ya social media zereti bo babaddenga ne budget ne sente okuva luli mu kalulu akaggwa social media etandise okuba impactful nammwe mwandibadde mu caucus eno ne mwewozaako tetusobola mu caucus kuba kati bayiselected structure okitegeera naye nze kyemmanyi ne president ajja kufuna obudde alabe baani fe kati ate yawangudde ali mu relaxing mode kubanga ebigenda mu Kampala tabitegeera mwamukubya patire sife
Otegeera kuba gibe emyaka emeka 5 olina okubala okuva lwe bamulonda what has been the Kampala problems okitegeera akutte sente azitutte mu ghetto okitegeera alonze ba advisor alina ba leaders tolina bwo blaminga Isima gundi volunteer Isima volunteer ayimirira under all risks sina wadde protection okujjako eno gye bampadde recently kakati security mwali mwagala kunzita okitegeera KPM nangamba Isima yes now sirikale bana babiri bamperekera ngenda ku TV babiri babeera wano yes ate gwegezo jje kunya oba tolina bitambuliso onooyingira nze mbeera ku security forces kubanga bomba protecting with interest nabo bamanyi Isima temwalina budget tetwalina budget era be bawa budget nga gyoli ng'oli mobilizer gogo ogenda okucountinga si Isima tolina budget sina budget ame volunteer anti kati accountability wobagenda omuyitira gwe bakola ki gwe bawa sometimes ebintu bya government biri fani faluko ogera n'ofuna sente mu government n'odduka nazo ekisawo nga tomanyi nti accountability ekola ki ejja kati nze Isima what am I accounting from 7 yankwasayo ku sente ze mna mobilizing on my values of Uganda being at peace n'enkikola aba appreciating and appreciating and nyini na appreciating if there have been damages less amend kasaya wangu bebagobye babagobe yes neno koka sigenda bena mu muliro muliro nabo benyini bagenda vaya atake na bawa transport bamunyiza dda bakere atabanalwa obukambi agenda bamukambu tebane kibakoze mu Kampala ne Imbale eyo yonne wakadaga tugenda bawa minister tubawa bwaki mwalonze eki obwa minister tugenda buwa ben nakapiripiriti tugende ku Pasa Mondo yadduse mu yadduse ali South Africa Saudi Arabia ayagala kuba kyeyo aina girlfriend kadama si Saudi Arabia ali South Africa adduka ki wamuulidde ndiwulidde tu ya Mondo mafanda njina simanyi watwala sente okujjewa Siraje nozitwala ewanjina simanyi waleta test covid test enfu ekibi kiku dashboard ya ministry toliko mubamu n'ebintu bigatta bulungi go biwulidde bigatta okusookera ddala threats za kasusenga Mondo pastor wa society mu tubeera you must take them serious especially ng'omuntu adduse mu country wabula boddamu n'owulira audio ya Mondo ofunamu okulowooza nti webiba biri serious nga wabiportraying ate amakubo gabiyisaamu sigeego galiwa kati kubanga Balamu gwatuma Balamu atugamba bulijjo si mukozi wa State House ate si mukozi wa government muwagizi wa NRM why does Pastor Mondo send a serious message on audio to Balamu to the president tamanyi protocol ya president amanyi minister of foreign affairs amanyi minister of security amanyi minister of police IGP I think it would be more seriously taken ngojuweleza makuba amatuufu naye kati erinnya Balamu lina engeri gye lifuddemu ebintu eby'emizannyo Balamu simanyi Mayiko Balamu yegundi Balamu kusaasira Balamu kati abantu batuusa okulowooza nti omuntu wakola ekintu n'akyafiliatinga ku Balamu sometimes kiwaki musajja watu bamuteekako obuteesi musajja okitegedde it is more of a comic thing kati mu politics wa Uganda Pastor Mondo oba oyagala ebintu bibe serious ebintu by'owaleejinga bingi ate mulekera okwatakinga ng'ebintu byambe ku President Museveni bwoti bonsasudde kati President Museveni yasindisa abantu bakubuuze ye yakusindika ewa Siraje oteekamu amanya owulira audio ekulaga nti Mondo amanya abamukola ki abamunoonya statement yandibadde nti dear Mr. President nali nyimirizibwa ku supermarket nali wangamba asinkane night nenga sinnamulaba abantu bajja ne bangana naiti ogenda mugamba ki kati mukutya okungi tie kirabika mu office ya gyewansindikamu mulimu obutakola ki obutali bwenkanya badde nkusabisa president natidde nnyo neŋŋakanyereko mu nnyumba yange kyaki yange South Africa endala gye nnina naye bw'ogamba bakuyimiriza
abasajja bameka irubo quality ne bakugamba gendo kaka sente gwakwata sente kuve wa Siraji nozitwale wa General Angina ekitegeeza ati mwagala kola blackmail ejeyo Siraji mukomere gye bakola ki gye bamutwala ku bufere buli kati ba blackmail ngire mu jenani Angina nga wala Angina yabera ne sale General Angina naye wawelete creation kati bamanya ina ki sente kati mu blackmail ne General we yagamba nti abayimbi bajjayo sente bagambo tulina ato wako General milioni 10 kati General waliwo nga amubiddemu General naga kati atenze mbira nti mukugabana sente zemba funide milioni 10 sale yewunya nnyo kati ne mo Siraji ne mo bayinenge gye bagala oteka emisango gya Siraji ndi bagala blackmail nga jenangina okitegeera gwe bazanya naye Machazi Mondo wabyogera ate abitwistinga ayagala biteka ku office ya Nakalema ate Nakalema ng'omuntu amutya excludinga ate nagamba Nakalema office ye nnungi ne Nakalema mulungi naye ate abamukoze eki mundamu office simanyi waliwo gundi ono ate wakwata ng'akubira jaji ate nga jaji yogera bulungi ensonga nti omwami gundi akola mu office ya funded Nakalema ya anti-corruption akwata abantu mu pretext nti mukazi weki judge tukikompilinge bulungi oli tuketu mujjemu mu obwesi abuza tali kiriya atekamu president atekamu Nakalema bwamujjamu bwatekamu abalala tali kiriya onda alimba anti ne waba talimba abere systematic ayogere ekituufu abere straight yes ayogere nga okinoba mulekerawo okwata kingenya ya president ku buli kintu president wote wonsasudde bwakusasudde president yagga account alina kusasula ati president alina prerogative to get you in and out at any what time toina mubu kiretera abantu buli ayagala okuyisawo ekintu kye yekwata nnyo ku president kale wangamba oti anti bulani buli wowulira omuntu ate abantu tebakimanyina kukimanya bwe kasitola gennyo nti era Museveni ng'ogenda mukabiriga Museveni ye brand wano mu Uganda and East Africa esinga obunene abantu balina ogikozesa ebintu biki bingi positive and what negative kuliwo olaba omuntu Museveni ng'onyiza abaki kyovola akakoza mutale yatabukiddaani fulufiga nti omwana wange Museveni tumatalikoga okitegeera kuba Museveni alina gyavudde tazze kati you must tread carefully era banamba labulaba abaana bagenda mu South State House n'olekana ati era bakusaasira nti wampa obwa advisor ono politics lekanira mu State House Museveni tajja bbayo ku gate yongo kukanywa kawulire gweddaawo this is politics era Museveni abiriga yambala yero underwear yero genda this is politics nze Ismail tread carefully this is the following position tewasoma politics toyina career jogobamu tomweremezaamu nnyo nga ayagala kuba minister abamulinamu career interest you may become a victim of circumstance mondagamba musajja ambakoledde emyaka anti victim of circumstance kati Museveni amuyambe ki abamugoba abamanyi tabamanyi nange Museveni nyamba lenga waliwo agoba nagamba mu politics waliwo ayinza okugoba nga tomulaba kati Mondo waliwo amugoba negwe tomulaba nange tetumulaba ne Mondo tamukola ki naye amuwulira amugoba kati okuwangula kuwedde ekiddako okimanyi mwenale embarrassing people esawa zino zetudda ekiddako twembarasiyo ogwemu n'amaanyi tulango bantu bawagira Museveni nze nawagira Museveni nebangana noyingira ekkololo enalemo banayo batogitegeera nene kati kakoza mutala abadde basotolo yonna gyali tired and retired naye yavuddeyo kantu ako kokka nti oyita otya omwana w'Omuseveni omutankudde stimulus mbunge ajjukidde ebyolutalo alaba ye talina kintu kyeyatuuma mwana we ekiwulira so
Esaka musazegero tukafa. Lukero ogenda uli bantu bangi nganze. Ku mikutu kale bannange simanyi kye totakola. Ate baddeyo wa. Abapapa ate basinga okukaaba. Tomanyi nti engule teyalabise. Ekirala nga tumaliza topic ya Mondo. Ebintu bya Mondo nze byannemete waliwo yakomenti naga nti male kufa tuleke tukakase. Ye bana Uganda. Nesenga abadde wansi nga senga bagaba oh my God, may God free Mondo. Beba bana Uganda ebikwata Ugandans concentrate on matters of other countries. Naye zawan. Gotambula wano ngobuza abantu nti ani commissioner wa ani permanent secretary wa Ministry of Finance abamanyi mubuza aba America abamanyi misallocation of brain ekirala tu abantu omuyangambe nti no baba ina kibagalo yisawo because nakibago ya complaining ente pasi yaita wabalamu Mondo abadde tali mu binnyo kati Mondo era twasose wulira balamu nti oba waliwo ekyagalo yitawo era ebiyitawo biba bingi kugambye mu government zino eza Africa there is not something called chaos. Buli wolaba chaos waliwo afuna gwalaba chaos gwe fala gwobola chaos gwoli fala ne oyinola beyond chaos waliwo ki kati Mondo je emisinde ali munyinyi nali omutwe gumugeze tisifanya dusabela bwati wandi badde osale Kenya kubigere nibaga Mondo yali nyidde Kenya boda agisaziza bigere naye no lioti kwe olingo oli yaddusa abana n'abayisa mu international airport ate laga Uganda eri bubi ngoyise ku airport the functioning apparatus ya government esokola gati ensi eyubiki airport Mondo ina chaisa waliwo ekiyita nkugaye ina chaisa kati agatta amanya nakalema anjina abantu abatagala bononera maki bagatta manya bamugewe wayi nzija mu mbozi ezo ja oliruddawa abadde kasese mu nnimiro n'atugaba buli kimu kiri bulungi. Uganda is green dakiika bbiri ntaddusa. Mondo is full of drama. Genderera Mondo of late okitegeera Mondo ye yali amanye ebyamuteesa asira ono pastor Mondo dakiika bbiri ye yamanye ebyani ono yakafa pastor Iga Mondo yayomba n'ono pastor omumpi Serwadda. Buli muntu amanyi Serwadda ekyamuyimpa ya butaagaliza kati wepanga ku Serwadda eriiso lya Serwadda lyamaze Mondo okudduka omubumpi wa Serwadda yakambo wala tebabanga basumba be bamugoba kugaye byonna mu ebiri byonna Mondo mwade mwamuteeka mu kamera zino si nnungi ku bantu abamuzonoonye brand abantu ne baweebuuka kubanga it's anything buli muntu ayagala atwale interview kati Mondo obadde omulabe ennaku zino nga mwamufuulira ddala pastor wa Dikula pastor buli nsonga ne mumuleeta buli nsonga ani kati sabula simanyi ninga Mondo be ba pastor abali beekalinga obulungi kamera kati adduka yanyiza kasenyongo okamanyi senyonga ya mugoba oba Iga oba omuzimu gwa Iga gambye bonna bamuli kwa yogera tubere isima tubere Mondo tukusabira ebintu biberenga biti bise makuba amatuufu tujja biwuliriza fa security tugende ku Donzera Donzera mulabe Donzera namulabye naye nga we namugambye wagambye otya Ugandans tosobola kulivinga ku femu ya bubadi nkubuulira buli yali ku femu y'obubadi okyamulaba yayiika you must be raw inze isima dwayi fake woti tuwonsanze sigena mulangi nina okwetegekera kamera because I have content otalina content utandikira ku bukowekowe obwawanvuwe enjala ezawanvuwa kunama sitama awo nobeererawo ku biiki abantu bannange oli wa Brown ba 45 muno ne muyiika embugubugu nga tokyanyumira bikini ako ne kafa nayiika ate Lydia Jasmine yeyambula tudda ku Donizera Kira Kasumba yeyambudde tuli ku Donizera
tuli ku chocolate small and slender beautiful young nakalabyo ku oyinza okukanyoma akasized but she was young and cute kati abadde kuwano ayiso w'abaana 10 emyaka 16 akoleka kola ki yeteeka ku zali nti no galo power avuganye zali n'asimbula Bentley nga yayina kawundo 300 km/h na ba yayina bu group banne ne bagenda nga bejjamu because when you are up you are faulty you must get attached to something nagamba ku myaka 4 buli muntu osalawo oba oli omusimi wa toyo oba oli muvubi nayo ino salawo ne oba ne mukwano gw'omugagga otuka ndi musezi nakimanya kakati yayina bubakanansa okajjukira kabakanansa aka kilo 10 ne kasawo ne kagenda mbya people power kaberewo ku radio bwa muvawala nga kalizoni nga kaina rizoni ngenungi Sewungu Patricia London nadda yalina bugulupu bwe bwatwalanga ku embassy ya America okwekalaka ya London nakolayo akakutuke kyoto era nabira nga ali mbyaki struggle kati kuba wonna bayimwana Donizera baparkinga zali naddayo n'atandika bana abaana be parkinga naddayo ne wa baby daddy atengede tikyali amukwana oba Diamond yakunyiza oyino sabayo olunaku oli yesimba kakati Donizera n'abulira mu middle live akola anaaba mu nyumba n'aleetamu abasajja abaana be ne babaawo nga yeekola obusolosolo muwala wa Donizera sijja kwewuunya ng'asharinga abasajja ne maama we at a very early stage that girl future ye eri very crippled yes omwana omuto kyalaba kyatwala. This is why we game mu Europe spreading ebisiyaga bakkiriza baggo ku adopting abachi abaana gowozala nobera reckless ngo mwana we bamukuliza mu family y'abagge ng'akula alaba nti omusajja n'omusajja basula boki ne isima tugenda empola omuzadde yenna okubeera open eri omwana we ndowooza tekirina tabu kiba kirungi Faruku bino byembaga bino kabi kyakaliwo ddala bino byenkugamba nzijukiza abantu nti abantu abazanya filimu z'obuseegu nabo baba n'abaki n'abaana naye research eraga nti ku myaka 5 basinga obungi bakomitinga ki kubanga bividiyo byoba wakola n'abaana bo kibafuuse so okuba n'omwana kintu kirala omwana omuto kyalaba kyakola ki kyatwala katolowooza nti omwana wa Donizera anaasanga omulenzi munno wa 17 oba 20 atali 16 omwana 16 yes kati omulenzi ali 20 tayinza muzza bbali bekisinge n'alaba nga kizibu ajakkiriza kwa alaba mami akikola all the time kati nzaba abaana mbadde Donizera njankubuulire ng'omuntu omukulu confidence aside toyita woyina oba kuwaana emisinde toyita woyina kukola ki kusula okitegeera dduka nga weerekamu kiki oyina okukola at this time kola NGO foundation we keeping a busy ng'ogaba obuwunga okitegeera esente zoyona ku speaker apartment tula wamu ofuna abaana okitegeera abantu beera nga bamama fiina okitegeera that fame will keep you going naye fame y'obubadi otuuke ku mwana w'abandi omuto abawala abato abaagala envuuka bonna kati banyiivu gy'oli yes banyiivu noyo mvubuka he has a lot to explain to a big following gyabadde ayina yes ayogera bulungi tewamuleta wano ng'alina elitism era demokrasiya tuzimba kati onaye demokrasi kyenali mugamba kati olaba demokrasi nti it is easy right okukisinga omuntu gwakola ki gwayagala but to the society you went wrong kati ngawo tewagambye nti ono tuzimba demokrasiya Faruku omanyi wenu tuzimba demokrasiya n'asunsumuza omutwe ati ng'ensoli simanyi soma Karl Marx simanyi Lazarus we yali awamu nenkugamba nti kati oyo olaba okivamu ng'omuwa gwa minisita olina akuma akamukebedde omutwe akati kivamu nga minisita wa youth akwanya omukazi ow'ensanvu nga bavuma gavumenti yo Museveni yasobola Uganda kati nga noyo agamba soko isewa kalangoko
akati aka construction yes ama bakomba ka constructions mwenna abazadde mikwano ebulaya kadama nga ebya politics biweddewo tuli bakozi ate birina okuggwa si byaluki omuntu yenna akukeepinga nga akulaga nti ebyobufuzi koyina otambulira mbusimanyi boycotting ennyimba ngato boycotting mmere okiwulira ebyo ebintu byetwali nalina nga kyali wange nga mbeera naye bamuyita kigula bbeeka abeera London ngajja n'agamba wallahi Ismail tulina kwesiga bazungu aji yaŋŋamba abazungu bantu babi ne mwa aji mugamba asooka akole essaawa yeesibye essaawa y'abazungu nti babi so kombaka construction babasanga wa kombaka constructions ojja kuba otusanga mu maaso awo ku kizimbe kya bya Allah tugenda take office naye ng'ennamba zaffe ez'essimu zizino ndi basomere 759 43 2949 759 43 2949 oba 0753 37 9102 obeera otufuna tuli bakozi balungi nnyo yakola erinnya lye yakola akasente ke ali mu time yakweyagala buzibu ki obuli awo bannayuganda just amaala agabasumbuwa yes eyo wanu ango gyasobola okwedifendingamu naye kyenjagala okugamba kyekiri nti tebakuwaana emisinde noyita woolina okukola ki olina okubiddira byonna byojje mu America confidence simanyi mane n'obigattako kalica wetukola ki wetubeera wano tubeera wa mu culture and mannered society kati tojja kuddira nnyo democracy gambye ekimu ku byatta Mulwana yali nga president amwagala nnyo nga mutawani wa Mulwana yagenda adda mu America emyaka 20 mweki n'agamba taata we nti akomawo e Kampala n'omwagalwa we Mulwana n'ategeka n'ayita abakulu bonna babazi baaliyo mubuka yadda na mulenzi munne omukolo ne tugumulekera wayite ebbanga tono Mulwana ng'afudde obugagga bwe yabulekera mwana we muto yalabanga yatya so toyita woolina kukola ki tuli cultured and mannered society kati Donizera abakazi abakulaba bonna bajja kutiisa abaana baabwe olinga gundi predator okitegeera you are going after younger youths kati tebamanyi intention zo okitegeera yes kati mirundi wamala ate neyeegomba muwalawo ate kisoboka kwanga toli agement wakati you must concentrate ogambe nze Donizera kankole Donizera Foundation mbeyo ne bu small activity bwenkola obuyamba abantu bunsigaze muki mu kamera y'obubaddi nzibu buli kumachoba wetaaga kalala kati okimanyi tayagala kalala kakukagenzi yes yetaaga kati akalala wabaddewo akasente $1 awo ng'ate tuli mu kalulu kayita wansi wa carpet tetwakamanya kabatono kati ne kano kakoze eki katunze naye kakoze eki kati ate kipyaki ekintu kino kirekawa mirundi kimuleka wadde ntugende nti yabadde alina kikola atya kugwe mukulu munne lwaki kyawawadde nnyo kyawawadde lwakubanga kiri more of stage managed when you look at the place studio then taking advantage mirundi doesn't look sober yabadde high somehow I guess so ekitegeeza nti Donizera had a motive feba detective tutoka ntutunulira motive kiwulira what was the motive oyinza okutta omuntu Faruku nene tulabanga waliwo eyakusendeekereza era naye tumukwata conspiracy to murder kakati muno Donizera must have had a motive era olaba omwana intention ye yali yamuwa peeke then omukono guno bwogugendera ga Donizera gwamusindika ne gwesembeza ku mimwa ekitegeera Donizera ye yali ayagala akantu ako bwowulira Jacob omutuuze engeri gyanyonyola bakakolera mu waiting room nze agende eyo kutoka toko manyi kyayogerako so n'amala n'akaspreadinga before the show it had a motive oyo mwana tayagala mukazi oyo okitegeera so now kyagezako kukola kwerikavalinga muki mu society however mirundi you have a very hard task to convince the younger youths bobadde obuuliriranga nga byebabulira biri opposite nonenya Museveni nenkugamba Museveni talina kapima mitwe kati nawe wote oyinza okujja n'akuwa ekifo kumbe mu mutwe onoonya bakazi bakadde oleseewo abato
naye omwagamba nti lwaki kikola nnyo amawulire ku musajja ate nga abazungu wano myaka 6 bapiloti baani ababeera muno afuna akaana ak'emyaka 2 ali mu 7 lwaki kiri vice versa lwaki tetubalansinga bintu bino era nabyo omusajja kikola ku mirundi kyakoze amawulire naye omuwala omukampasa waafuna ow'ensanvu nga ye waabiri tikikola mawulire era bw'ozaala abaana mubamu ba favorite okitegeera abawala b'oyogeddeko babeera baani mu society these are recurring prostitutes in a modern era abamu amalaya ng'asoma gwe malaya omanyi yeesimba ku kkubo no bamalaya bangi kati tetuyinza who are you in the society kati ono young articulated young youth abantu gwe balaba mu future tebayinza muleka bulesaako leki n'ebyo byolaba ebisajja bye tutayogerako nti kirina profesa Kyankaga nakyo kitunuulire nga genda ne profesa wo yes kuba tugambe democracy oli kyayagala naye who are you in the society twogera ku mirundi junior kuba taata we linnya ne legacy lyayina ate n'omwana footsteps zalinnyamu tulabanga kikyamu obutamu directinga donizera noonya nze kiisi weeziri just because neetaagamu ku muntu ono okitegeera yes kati bw'oba ne muntu ono tekuwana bemirundi I know how to kiss that's why Farida is following me everywhere okitegeera mukuba ekikono kyesitamanti kinaasoboka ne try I'm the man on for contestation naye contesting ne ba Farida kati nze wendi I'm for contesting wanaakuba Farida ekikono nga ntwala ye yes tugende ku Bugembe asa Bugembe nalabye bigenda maaza nga yewozaako ki mbu yagambye Museveni ani Bobi Wine akkirize ebya Museveni ebyakalulu yabyogedde omusajja oba bakubye mukulu newaba yayogedde newaba teyayogedde Pastor Bugembe alina otutegeera ensi y'okwerungi ya sayidi yonna yakola ki yaggwayo yaleetera sirogange ebizibu yasaya kabaka ku ttale ng'ava kwenda nadda n'ayogera ensi y'okulaga nti simanyi tuliyambale engule tuliyambale n'obeera mu vidiyo n'okeera nodda eno n'okeera nodda eno kati kwoteeka emitima gy'abaana mu tageti baga muleke waanaakoleramu ki tumukube kibayita kolaato ki damage ali mu side biri anti kegamba werungi eno werungi kivula njaga nnyo Pastor Bujingo avaayo n'agamba nga waakola ki bwe kiri naye omusajja oyo mumulabye ayagala keeping a relationship ne Bobi Wine ayagala keeping a relationship ne Museveni ali mu middle between awo kitegeera mu njogenya gwe batuyita ba snitch kati ebizibu byamukoze ki naye ng'ebikintu kyabadde ayogerako kiri understand of his status as a pastor. He called out people. Ngagamba Bobi Wine ebyokulonda byawedde akkirize ebivudde mu kulonda to moving ki forward kubanga atuuza congregations I know bamanyi ebizibu byabaki by'abantu baagala kuddamu kukola ki kola the message is tremendously good ate nga bamulaba ne mu video ya tuliyambala engule ate nadda ne yeegaana ate saabiyimba ate banseetinga kati naye teyeetadde mu position ki nungi kubanga siroza nti bandiyombye nga Pastor Kayanja eyo message yagiyisiza tebandiyomba Bujingo bati bayomba olw'okuba omulabamu akantu akobasudiya abantu bavubuka obalaga nti oli nabo kibasanyusa ate obalaga nti ovuddeyo kibakola ki kibanyiza tebayinza kutegeera nti waliyo mu capacity ki ave mu Newton nti n'oba tovudde mu Newton ekyamuvumiza kyekyo bulijjo tebamugaana bba mu ki afune sayidi oba asirike yayina sayidi ye n'apaalira kati ne mu sayidi kuva dda wa Museveni yamuyambye oyo wa Museveni naawe ffe tumujja wali ku street kiga abaddawo ku street ng'embeera mbi banyookako ensowera ne tumuyamba wa Museveni tayinza nakyusa mu bulambe bwonna bwa Museveni n'amala n'asala n'agenda mutuliyambala engule okitegeera najja immediately nga yakaggwa n'agamba nti oluyimba simanyi ye yali yakwata point ye teyategeera okitegeera awo nane batango ga pastor ne bamusonyiwa naddayo gwe weeteekamu ezo ki ezo troubles abayisima ba bulletproof olaba nange bulletproof sikyukakyuka nze ondako nga nkyuka falu nze wegampagira nsereko kwe bankubira bankubira ku kibuule bankubira ku kasozi bankubidde abantu bange naye nga mbaliko
sodo yandyamu olukwe ensi yonna ekimanyi yadduka kati simulaba okiwulira Pasa Bugembe alina kukola ki? Pasa Bugembe message kinga kyegambye ntuufu wabula abantu bazze okumanyira ebintu by'abantu bannuupu byebimu ebivumo bye biki kuteekako bifaananyi bya mbizi okitegedde so the pastor should stay away akole ebintu bye bya buki Yandibadde asirika oba ayongere kuwa message ya peace kuba kati yagiwadde dda agistikingeko bali bakolenga we balina okukola ki okukola naye nga alekerawo okupulite okulimbalimba masses bamwagalanga Bugembe Museveni gwe yajja ku street ng'anyookako ensowera n'amufuula omuntu. Okay. Tuyingire ndowooza politics. Yes. Isindabye etadde results z'aba president gundi poll results zitadde. Mwagamba website bajja hackinze website bajja deletinze. Byonna birina time nga we nagamba nti luki luba lugundi luba luki byabaka mazita lubuto kati mwaga ateziriyo siwo mbadde mugamba mwagena ne mujjako website ne bazideletinga yo kati tulese eki results mutubanja ki nembo results zino zezo ulira nti ebintu faluko omanyi kati abaana ba opposition balinga amiba bwokoona eno ngadde bwadde buzibu kyo bwaliwo zideletinga yo first of all teziriyo byabaka mazasoma tezikola ki teziriyo zizze nti nedda ezo ziri doctrine bazikyusiza babaka mana kugamba leeta ezizo kakati bakedde jjo nti DR form zaffe 10,800 kawambiddwa police tuli muzikasaba ebintu byonna babavugira ku speed lubongeya oyo gwe nagambe yasoma mu Harvard n'afuna liteeke alindirira wali yavuga ki fayiro step by step whether you will sustain that game it remain to be seen naye nga kyemwakoze FDC ate kigenda batuka ko muguno omwaka gwennyini because you are not going to deliver. I know it. You are not going to deliver. I swear. Ate bagenda kujawa delivery. Faruku mugenda jijjawa. Wa. Weya. Okakasa. Ewa tengo oli ku position ugenda jijjawa. Kati ogenda tuleri. Obere ku committee ngo otulawo butuzi toli chairperson tomanye batesako. Emyaka eki results zino lwaki za deletingidwayo kati zizo muziteekayo ani yazideletinze kati tutaddeyo ki kati ekigambya amiba kati muli mu kwesiba ku kiri nti simanyi mwasose ne muzijja mwazirabye muti ate nga mwaga teziriyo mundi wayo isi yandibadde nnyonnyola egamba website Faruku wasooka n'ogamba tebatulaze za district nekugamba it is by virtue of time tetujja mmala budde obwo bwonna netugamba nti jeziri ku electoral commission ne mugala tezikola ki nti byabaka mazasoma nfu byabaka mawuli aziresi kati ate na mtu gante ate lwaki mwasose ne muzijjayo omuntu eyekwasa omulasima lwaki wasose nojjako ettaala ate nozaako wabawo kyoyisaawo simanyi entalo z'enkoko n'ejjiki ekyasooka ku nsi ze tulimu wabawo ekyoyisaawo kitulage okitwale lwaki ojjako ettaala anti gwe kiki oba otwala kati mu kooti fe tuleese result tetujja kudda ku technicalities obutono bu nitty-gritties simanyi ate lwaki yasooka byabaka manayambala mask lwaki byabaka mayekutte ku liiso lino ng'asomeza gundi oyo tetumulimu obululu no bukaye naye muganda mukulu simanyi taatawo baani blaza we yakuleeta ali mu kooti anti yegala abaganda basiru mukana akalulu si bonna ngamba aba participant but ya twekozeeko this service kati fe abaganda tulina okukwata gunyanzi netugunyika mazzi tuti netugunyika mazzi netumuteeka wulira obululu bwamusingako buli obululu 123 Nyanza agamba waliwo obululu obutaabala obuwera emitwalo 5 bubwe tububale bwebuba bwansereko tububale kyayagala Nyanzi talina tabu tubalaka ekituufu ekyaliwo isimo okimanyi kikyemmanyi kyaliwo nti twamuwanga omuntu akuwangula n'obululu 10 nodda 123 yes why are you coming back abantu bawangula n'obululu 5 oluusi ako kaba kaddibwamu kati wuliriza
Nyanzi kikyayagala. What does Nyanzi want to achieve? Region yonna ya good day. Abantu abali kuwa speakership kuliko Kadaga abadde nawe emyaka aga asatu. Kakati kuliko Olanya Wawa Bwengulo. Deputy speakership kuliko Oboss. Kuliko Amongo Bet. Alla bonna beeri. Kuliko Nsereko. Ate bakaliba. Kuliko Nsereko. Kakati region ya Buganda ye yaleese mikoka gwe basigazzaawo yekka akataala akaaka gabalemyo okumuleka alwanire wali endiga ate emuzza mu mabega bali mu campaign ziri mu jjiya endiga ate gambo tubalo obululu bwa constituency. Kati Nsereko atawanyizibwa eno bagendo ganti awangudde okudda mu racing abo boss bakoze eki. Ffe tumanyi kikitegeeza deputy speaker na speaker. Twajjeyo ba minister bonna. Kati ifo kyo gaininga momentum by electing. Nsereko. Amonga ajja kitwala Wawa. Omanyi weewa. Oboss. Addirira Olanya speaker. Oboss ki? Kati gwe region yesigaddewa. Tuli kwerwana. Kiki kiba kimulaba ennyo mu bwa MP omuntu omupya. Is Nyanzi going to contest on anything? Nyanzi agenda tula ku committee. Kati Nsereko alina chance kati kiringa oyinza kuwagira otwale Ssemujju Nganda muki? Because you are delaying already a process. Kuba kati ono Ssemujju obomono ndero obudde waliwo ebifo mu parliament byabalina kati contestinga. Ssemujju nga byasobola. Agenda kukiri kati gwe Nyanzi naye bakulonda. Toyina extras mu parliament. Nyanzi tasobola. Ate agenda kwesimba okuba deputy speaker. Bagenda muwa committee nti yakosase. Nsereko abadde shadow minister wa security. Yali ku equal opportunity. Kakati parliament yeno. Eri yagwe bamulonda n'obulu 15 nga Museveni ate waali. Kati chance independence nga yasinga mu parliament. Nsereko alina chance efuuka deputy ki? Nga tava ku government kubanga government mwabavuganya Kinyanzi kijega abavuganya kibinyo government oleta speaker ne deputy ki speaker mubate muina chance. Kakati Nsereko wa independent tumuleke mu countinga kichobola babululu bwetaga mba stakeholders senga tuli mu America Bill Gates yandigambe Nyanzi go and work in simanye ne oga Nyanzi ono Nupu yandi mugambe nti kakana Nsereko agire. Yes, tebalina bigger scope. Mwasudde buli kimu, mwasudde. Okitegedde. Kati this is where maturity lies. Nakugamba Nyanzi. Ebyokubala obulukati ate bikole ki? Kuba senga Nsereko abadde MP just. Twandike muddeyo mu baloba mu bale mirundi kakaga mu mukola ki? Already kati ona ali contestant. Kuba speaker. Speakership. Kati ate gujjajo gusirigwizo gate Nyanzi kati yasinza obululu. Kati ate Nyanzi najjanga first time n'atuula eri wala. Mukama Katonda. Tuddayo emyaka 2. Kati ate ne mujja ne mugaa takoze tukyuse. Uganda is in Kampala and Central Region. You must understand politics is not window dressing. Sinisi Uganda. Okitegeera ndi kyusa. Parliament work is about experience. Kati Nsereko ayina ebisanja bimeka? Bisatu. Senga guno omurundi bamuyamba ba deputy speaker. Parliament eba balance senga speaker ba independent. Ata ina independent mind. Kati ate simanyi Mengo tubalo obululu. Nyanzi okuva mu gwenkaaga bwatyo. Yali avuganye ne tata wa Nsereko. Era tata wa Nsereko nga amuwangula n'agenda n'alopa ne bamugaya kulopa tukoze eki. Nyanzi kigoyogerako. Chairman Nyanzi wa mugwa kumeka. Yavuganya ne tata wa Nsereko. Yes, omuyita wa leero. Nyanzi. They are still to grounded abantu. Wali kutata wa Nyanzi. Ate yo tata wa Nyanzi yali akola mu DP afumba mmere. Okiwulira? Afumbira DP mmere. Yes. Kati kwa Nyanzi yali avuganya tata wa Nsereko. Ya Rabbi. Yes. Oyo chairman Nyanzi yaweredde bannabo omuyita wa leero. Omuntu wawerera Bobi Wine. Kati ago omuyita wa leero. So kuva ddanga akola ki? Eno kalicha yendoza ayagala kooti lumwesaleko mu favor. Tebasalanko mu favor. Bwatyo wakola Nyanzi. Tubireke. Kakati tugende ku kya Bobi yagambye.
Museveni no obanga tetunagendayo nga tetunagendayo kyogere nnyo nga tetunagendayo ulira asaka okutwala yeyo nga tetunagendayo Museveni yaganye ba bloka ayagala meeting ga Bobi Wine naye tayagala mu bloka n'omu omuliro omuliro gwaki atuusa ayagala mu meeting Faruku kati awo kitegeeza mu mutamanyi bya bufuzi omuliro aguli mu mutamanyi bya buki fuzi president akola ne mutabani w'Okero Oryemu akola n'Okero Oryemu Okero Oryemu oyo yali mwana w'opponent we Museveni mutabani wa ye deputy director we oyo yali mwana wani w'opponent we abaana babakawanga Semwogerere bali mu parliament so Museveni to reconcile with opponents kintu kye Bobi Wine si yasoose nego totegera lwaki agamba reconcile I want to meet Bobi Wine Museveni yachi my politics wao no yamukola kati Bobi Wine the moment jo meeting Museveni ba nga Besigye yeddiza millions esatu kubanga opposition teyakuze yasigadde ku 3 okitegeera ku status ko Besigye Bobi Wine maintained Besigye's playground which was good kakati politics wano abawagizi ba muri structuring nga tali mu negotiation okitegedde this is why Lukwago keeps on winning this is why Sebagala fail badly because Sebagala are taking opportunity to meet yani Museveni kati Museveni naye mugezi politics extend the leaf ajja tukolagane era Museveni gwe mmanyaga ya Bobi Wine ajja tukolagane mu wa minister wachi bwabavubuka kati obeere ku catch 22 obadde sword bwogenda bano nga bakuvaamu bw'osigala Museveni nga yagamba namuyita n'omuyita n'akola ki n'agaana otegedde omugezi mu game nakugambye jjo waliyo omusajja ng'ayagala nnyo vugeki ennyonyi waliyo n'omuntu ng'ayagala nnyo okubeera kapiteeni waki naye ng'ono omulala ayagala bwagazi gikola ki eyali ayagala ogivuga n'agenda n'afuna akatabo nga kalimu how to fly a plane ne kamugamba okuggula oluggi nyiga guliini n'ayingira okusimbula nyiga bbulu n'anyiga okwambuka mu bbanga nyiga lwedi n'ayambuka muki okutereera oti nyiga epesa eddala n'anyiga we yatuuka ne akatabo ne kamugamba nti ng'ayagala kukka ne kamugamba kati ate akayigiriza okukka kali wansi olina ofuna edition 2 kati gwenze naawe fe tumanye ennyonyi engeri gye yakola ki gye yajja kati waliwo okwagala obwa pulezidenti n'okuyiga engeri gye bafuna obwaki kati gwe oba oyagala obwa pulezidenti bagamba gende wa byabo kama twalayo empapula olina abawagizi tiye bangi tiye bakulonde bamaze okukulonda tiye kati akatabo ke weetaaga bakayita how to remove Museveni how to vote you and Museveni ako kakoze ki ako kalina kati olinga oli ali mu nnyonyi mu bbanga kati edition tu bakayita how to remove Museveni nga Bobi Wine akatabo abayimbi kana Museveni ne kana akatabo ino kayiga kegambe ku how to remove Museveni how to remove a dictator kati amongedde how to remove Museveni how to remove a dictator yagamba nga 14 January dictator tasulako walai nalayira Museveni agenda walai Museveni wali abawagizi kye bamukoze okirabi tonnalaba ku feedback agenda ku page ya Galaxy FM bwe bataddeyo nti Bobi Wine awadde Museveni omwaka gumu bamugaye bannange nga tewatugamba benaremwa but people power planted abo NRM black wa NRM black yagaye mama sabo bene party tukubanga nga tuvumye bantu plan B katali kusi si njati Museveni tumuwadde guno omwa yagamba Museveni wategendereza tatuusa 2021
Museveni ne yegendereza ekibambulira twete wano nekola najako internet ne yegendereza kati yagambye Museveni mwongedde omwaka gumu oyo abakyayagala kujjako Museveni mukalulu kati Museveni ate amwongedde gumu ekitegeeza kkiriza Museveni yawangudde yes yabadde magerera agamba amuwadde omwaka omulala gumu mu ntebe ng'avuddemu ekitegeeza guno gwagumuwadde. Bannamawulire abamu bankootinze bubi ne bagamba nti nagambye namuwadde mwaka mulamba nga Museveni atufuga. Ojja kwekanga nti bajja kufuba nnyo okukakanya abantu. Mukulembeze yagambye omwaka. My friend, tetusobola kugumiikiriza yadde omwezi. Never give what you don't have. Empty promises bring bad heart. Okakasa. Abantu batandise ddo muvuma. Batandise ddo mujjukiza byazza bakola ki? Abagamba. Funa ki abammwe be mu plantinze ku kitimba be bakuba ebyo. Ate tukyalina agamba ffe tuli mu celebration. Tuli mbiwulya ko kasibye nkubuulidde. Ffe tuli mu mazina ate tutemanye ebyatuse wamu. President yagamba is the master. NRM the master of violence. Kati egyo emizannyo gy'okukitimba musobola ogiza. Ate egyo violence. Musobola ogizannyo egyo. Father, why are we commenting on your ex-president? Ffe tetuyinza tutawaanya muntu akoze eki awummudde tetutawaanya bafu. Yes, why omusajja ali ku rest in peace ali tumutawaanya. So kati ki ekiddako? Ekiddako bagenda mu impeachinga. Bampuuga babayita babalira mune gutobalaba nze mbalaba mpuuga namboze mpuuga yagero ba leader of opposition namboze abe chief whip bave mu parliament nga bintu byonna Bobi Wine byakirizamu sira votingamu waliwo agendo awo ku parliament nga buli NRM kyayisawo genda balaba nga abanupu bawagidde abiri nga bawagidde ameka kati akomplaininga ko bave mu parliament basegirinye n'ekiwandiiko namutaayika kibalaba tebamulabye chairman akomawo naga abankaka NRM yangamba mpayirize ayagala claiming party munzikirize bali be bankaka kati mumuze ku bwa chairman bwa kuba bubwe kati mu parliament je wajjo okuva kibala kati kibala mo chaizo mu trusting nga chairman wa party atugenda mumuza mu party then bano abayingire mu parliament basegirinya bajja va mu parliament nga bayina impeachment myezi eki Bobi Wine nga ba Bobi Wine oboli mugezi genda okola ne Museveni. Yes, genda meeting Museveni. Eyo gundi eyo simanyi ngeri gye nyiza gibalance nga kuba sikitegeera. Ekiriwa. Era genda meeting Museveni oba alemere side eno. Kati nze bwana alemera ati nze mubulidde nze kamuwe. Bobi Wine. Bogenda no meeting Museveni. Nga revolution ye kuwandula ngedde wabesije nga yebesije ajedde oba yenna n'abarede bono gana nga ate tusindika abanupu mu nupu nga bakuimpeachinga jukira video ya matankane wetaddeko abasomi Segona Mpuuga Namboze Ssenyonyi ne Rubongeya bonna kubayigirize n'experience bamuli wala. Kati imagine nga Segona yazze ne idea to impeaching a president nga akoludinze ne kibalama ky'abantu. Bobi Wine ali mmatinga genda okole ne Museveni genda okole ne Museveni tukuwa ambassador Seychelles Island simanyi Jamaica. Yes tukyali ku mulamwa oguliwa tukyali ku mulamwa you are moving a dictator era mugenda kuddamu olwo mujja nnyiza abavubuka mwaka gumu mujja nnyiza abavubuka buluwa ate kuchawera January yawedde omwaka gumu akanyonyi ne katandiko yita ku nnyumba yewe ate meeting yagenze baso meeting ngeno tebashaule bakazi omuntu kumutati lwaki mumutiisa kyogamba yagula mu bbanga are we selling the sky meeting ene mugi changalanya
tugicyankalanya mwasooka kuteekayo majje waka kooti nebagobayo netuvaayo nemuvaayo ekigendo ate tukitegeera omusajja ali mu meeting ennyonyi yeetala kyogamba meeting zonna ezaade zigenda yayisaawoka oba abala tewabaddeyo meeting please Faruku ekigendo kyammwe kyaki ennyonyi zaffe zigenda entebe ne zidda musango gwaffe nti n'ennyonyi yayisaawo yabadde ku mmwe are we planning for you fe tugaana obuusa helikopita zaffe mu bbanga kubanga you nga tumaliriza ne mama waati naye abaana bazikuba ng'ani azikuba Khalid yabadde atadde ebigundi embwa ya Khalid embwa ya zinaabayo how can DJ Khalid a fat man big coward mbuno they have written on my post I've taken it down if you didn't reply again and say you are going to host them he's going to he's not coming DJ Khalid is ebe byawedde yabadde propaganda kati gano gajje kunze DJ Khalid will host the Mama Awards no way nkubuulidde if you don't you coward fat Turkish American wannabe wefuulafula with your big head you will see for us in Uganda we don't want cowards if you don't host those awards on the basis that they have told you just no coward just no DJ Khalid you were a fat coward Turkish American wannabe with your beard we have our own Nimrod we will host them kadne mama fatuliyo I'm going to give out award kutidde tugenze wala nnyo kombaka constructions tukola emirimu mu buwombeefu wotuwa omulimu tutuukiriza tetuguteeka mu byabufuzi tukola pavers tukola painting interior designing newoba opposition newe mumpita ngende nzizeeko ennyumba y'emagere mukyaddewo nnyo pavers zonna muzinyenyezza muva wala ne mujja ne mukwatirira ennyumba ya president wammwe ampita enji musiigire baagala nnyo mbagalira ddala David Kalemera kyali wange nkwagala nnyo Kalemera yinkubira tutandike business zaffe ziri tutandike tulina business zaffe ziri endala mwe muli mu government fe tulina business Kalemera nkubira tukole business zaffe bamukolera birthday mirundi ebiri leka nokonyomeza yampita David yali yangana nono byogera David kankolege zijja mwayo bamukolera birthday ebiri olofana ibwansindikira nga ali ku zironchi tampita bamukolera birthday omukulu bamukolera birthday Kalemera baako ebizimbe by'ompansiige David kanzirike Kalemera baako ebizimbe by'ompansiige okoso ochola IGP Bawelo Wishers people in America abroad bakadama wekikwata ku kusiiga langi sibaako kirala kyendowooza David ngenda kuwa akadagala kamanyi g'ekisajja bangambye akaagala David Kalemera Faruku mwe bakojja kitonsa nze sebimanyi eyo tuli mu business yangambye mufunira akadagala kamanyi g'ekisajja ezo mbozi zammwe nze ndi mu business yamaze owangula akalulu bali mu party awo mufunire yayinza bayagala kusanyuka waka mama w'abaana EC chairperson releases the final presidential poll results. Temukyalina kyemutubanja. Ziri kwalaali sinkwatemu alina kya complaining aganda mpolampola mu court tujja kusanga siza papa bate Uganda ogiyita ntono wetowezandize mangu nga zekedde nnyo kyeka mubadde nazo sima tetujja kuba mu electioneering all the time tukaddemu tukabala ka president mukawuli abantu tebakole no stop election yali tumulina ate butte tulina bwakola yenale mukatulina kudda mukola tweyanza nnyo tweyanzege next week njagala tukube tochi mu music industry tubudde jikubamu who is hot who is not bani abaferinze bani abatadda tewali music bani abatadda bani abadda bonna bali ku set go tewali ayina music ze kubuli toteeka bonna ku tewali drama yalina yakayimba ne Beni Zuli Tunes bana abapya batandise okuyimba Daddy Andre abayimbi abamu tebagenda kudda tujja kyogerako next week tweyanza nnyo tweyanzege tubadde ne Isma All Access akuba side zonna oba sports oba music oba politics worldwide tweyanza nnyo tweyanzege tubadde powered by Sozo Property Gonzalo bagamba balina byonna byotunda nga biri mubeera nnungi okubirako Comeback Construction weeri Muzeeyi Masembe naye waali nnyo abeerawo ku kido
yatukwata ebifaananyi bino lumu nja muleetako wano naye ababuuzeeko anoonya mukazi ng'alinamu kasente anoonya mukazi amaanyi g'essajja tweyanze nnyo tweyanzeeke